tutanikire mu misango gya kkooti, tutanikire mu paalamenti. Olunaku olw'eggulo kumanyisereza maama Nabbanja zitabuse. Ekisooka owa bboodi yasooka okkuba essimu gwe baakubira essimu oba omujjukira oyo. Kyagenda ozuwa si wa bbooda. Abagenzi okkeberamu ssente nga ab'amabanka. Abantu abali ab'obuvunaanyizibwa bafunye ssente. Abantu abatali ba vulnerable poor be bali batugamba balina okufuna ssente. Omanyi mu Uganda tulina enkola ey'okusooka ne tudda ku muntu omu wabanga mu gavumenti ya Museveni yakozesa tudda ku Museveni tumukalakala ne tumukuba. Naye ne twerabira nti ekyamazima omulimu gwa president oba omulimu gwa Museveni nga mukulembeze w'eggwanga kugamba nti kino kibeewo n'akifuwadinga eri abantu. Ekisooka maama Nabbanja be bayisa ssente kizigende. Naye waliwo abantu abali awo how I wish nga video twategese video ojjukira olunaku lwe bakusuweereza ssente. Baminista okuva mu mambuka ga Uganda nga kuliko Betty Amongi ya Amongi omukyala wake na nga kuliko ono wa health yani minister Achenge bona bava mu Northern Uganda bali awo nga bakuba endulu bakuba n'obululu omwana n'agamba ate abaweereza ssente nga basanyufu okusinga azifunye. Kakati nga nze sinagenda kukuba Nabbanja ng'omuntu bano baminisita abava n'ewaabwe yennyininyini gye bali baweereza ssente mu balonzi baabwe bennyininyininyininyini okakasa ddala bajjaera temwatwala budde kumanya nti ddala bano abo betuweereza ssente batuufu kuba mwenna musavinga under prime minister. Ate kino kyali kisalidde muntamu nga bawa bantu bewammwe balonzi bammwe. Ekitegeeza bakola ng'okuba endulu nga ssente zaate bazifunye. Ekitegeeza nze nga sinakalakata mukyala musaafiiri. Kuba yo yalina obudde bw'okukalakatibwa. Ye musaafiiri mukyala musaafiiri. Mmwe ba minisita ba area member of parliament simu abaaliwo nga mukuba engalo ezo ez'ekibbi kuba zo zaali za kibbi. Omanyi waliwo omuntu akuba engalo nga alinga ayagala okukulumya ng'akulaka tuziweereza. Nga oli ayagala ekigambo kimbona ne beyeesesa. Tugenda okumaliriza nga byonna bye mwali mwesesa ssente mwabbanzibi. Baabo abeesesa abeesesa. Obalaba ali mu kwogera bw'atayogera ekigambo kimuna ne beesesa ng'oyinza okuza ssente zituuse. Tugenda okukizuula ssente zaagenda mu bantu bakyamu. Naye ng'abo bonna bonna abongawo omulabo ono noono. Bonna balonde beeri singa sente zaali tugambe baziweereza mu western region twandike meti tebibakwatako because they baali badde batakinga step ne bamanya ddaladala sente zigenda waffe naye kati kikwasa ennaku ti abantu atali menti kulya mitwalo kumi kati tugende kubaalidde ssente gwe mitwalo kumi ogifunye naye tetwale zinagenda kuba za maamawo. Manye wotabamu muntu mu mutima muno togaggawala ak'obuntu kwayogerako osobola kugaggawala ng'obbye emitwalo kumi kaakati munnange ensonga ezo ez'essente ezo ezatutte ensonga okutuuka mu paalamenti kaakati Ssemujju ava ensonga eriwo nti Nabbanja tatuula nnyo mu paalamenti ajja naku lwakuna lwalina okuddamu ebibuuzo ate najja ku ssaawa kumi najja leeti ng'olwalina okwogerera ate nga prime minister yaba akulira bizinensi ya gavumenti mu paalamenti so alina okubeerawo kuba ne baminisita basinga tebabeerayo mu paalamenti kaakati Ssemujju kwe kuvaayo n'ayogera kaakati bw'ayogera maama musaafiiri kwe kuyimirira n'agamba ekyamazima mukulu Ssemujju biri nga tubirese ebbali njagala otegeeza eggwanga ki ky'onjagaza nkikuwe kikuwe awo we nagambidde awa Ssemujju wandikyogedde netwaba maama Nabbanja oba asobola kyafudde n'agamba Ssemujju gavuyimuka kuvaayo wano nda kuba prime minister ondeetera kubayagambatosoona kukuyira kampani eyoola kasasiro yagamba kyekye mulungi kino kireka kisusseewo tekikyali ku Uganda has gone to the dogs kino kiri person mulonda mutya Nabbanja nga prime minister Nabbanja eggulo najjako bbe ya nako Ssemujju yimuka w'osonga w'enkuwa naye beerabidde gundi kye yabagamba sipiika yabagamba saagala muzannyo mwenu paalamenti saagala kusaagirira saagala kyejo saagala muzannyo kati bwamusabirawo wamugambirawo ntipa
Nange. Ayo lojira wa parliament, tenave itandika mkandisi. Eneyo, cheja kuocha. Wanga zenga kasa. Wadenga Ssemujju nsonga za manye ngeri yo kuzise nge kamu. Nema msafi yoso gamanti, nsongira uya gala nguwe ono damo kunyega. Wow, opamba na obatia. Umai mugwira. Mugwira. Nagama kakati hantu osonze wo. Fafa gana na. Adai. Nani tuwagea binenge jivikula kula nyamu abantu. Ata yaka kula kula na gende mkugundu. Bazitatia. Azitunda matafali na yu. Bezizimba. Kali. Kakati ya nofude bali mechichade mo parlamenti. Nenga adee. Rwana kumai walo mtu wa kujiingira. Nga kuyingira nyongo laba kuyingira nyongo. Na emu limo mitabimu mbili unnecessary. If we are talking about sete yomu yomu solo. Sete yomu tugeba gambo mua. I had to mbili personal because this was a personal attack. Ntibili bide wa bali. Chicho onjagaza. So tuwe malirize. Tuwe malirize. Chicho onjagaza. Wawo onjagaza. Chogere nchikuwe. Chicho ondetangamu. Kati sisi chuche mbade kubuziza. Singana nga bulijio mbade nkwataki nga inwa personal matter. Nti obo yambala ubi. Nti obo ini. Hela ukumuga amanti sivota suana kukuli la company ya kasasuro ya lumba mko. Kwa mbaka wa parliament. Kakati wabanga dala. Nga yalonde wakatai tiyaji angano opposed. Nga yalonde wabulo ndebo. Abili vya kulonda. Wanutugwa kubwa PM. Katizizi no sente. Ne yasoke la dala. Enyini mama ya zisindi. Katula bawa nunga enyini bazi sindi. Achina kwa mbaka. Kati ya sobole ya kasasi. Tayongere.